Leero ku Lugonvu's Show. Kujja kwange wali e Dubai, Saatandikira mu restaurant. Watandikira wa? Natandikira mu kuvuga taxi, Dubai Taxi Corporation. Manyi wano waliwo ebika bya taxi ebyenjawulo. Waliwo eriko ekya bbulu, ojja ziraba. Njirabe, ntambulira nnyo mukana akaliko ekimyufu n'ekya kyenvu. Kati akalimu ekimyufu yenvaamu. Kye nali nvuga kennyini, gye navuganga, mwe nali nkola, era nagivuga okumala emyaka 3. Ng'oli mu taxi? Nga nvuga taxi. Ekirowoozo okijjawa noga nti taxi ngivuze, kati ngenda kuyingira restaurant? Kakati Kuva Uganda ngo ekintu ekyo kiyina? Ah, ekirowoozo kya restaurant, bwemaliriza okuvuga taxi nayagala nzireyo e Uganda, era nga mukuddayo e Uganda nagenda n'ekirowoozo nga kyakukola restaurant. E Uganda? E Uganda, naye nga restaurant gye nali njagala okukola, nali njagala nnyo okukola mu fast food. Chips? Chips, chicken, chicken, fried. Ebintu ebyangungu. Kati ntuuka e Uganda, bambalira ebifo awayinza ebintu ebyo tebisobola okutambulira. Baŋŋamba Kabalagala, baŋŋamba Makindye. Wandegeya, baŋŋamba Nankulabye, ebifo bwe bityo ebyenjawulo, Makindye, awo bwe watyo. Kati nengezaako okunoonya ebifo naki kwegamba nera nga sente zaali nyingi ezaali zeetagisa. Zeweetaaga. Zeneetaaga nga ate siziweza. Nenkikola ki? N'okita. Nenkita. Kati omala okukita, nsooka mbeerako e Uganda, ndowooza omwaka nga gumu nga ndi eyo. Ah, nkyagezaageza okulaba nti nkolera e Uganda, nebigaana. Kati bigaana, waliwo omukwano gwange bamuyita Ajimawuya Mukasa, owa CEO wa KHM International Consultant. Oyo. Wano Nakulabye, Nabulagala. Nabulagala oyo. Kati yali yakola restaurant, hoteri emu eri awo bagiyitanga White Sand. Kati nangamba, omanyi nti olina driving license, kuba driving license ya wano emala emyaka 10. Bw'ofuna license. Okuexpiringa. Yetuyita permit ewaffe. Aha, driving permit emala emyaka 10, nga bula passport ye Uganda. Kati nangamba, nga bwolina driving license, lwaki tojja n'okola nga driver wa restaurant yaffe? Kati Ova mu kuvugira akatakisi. Aha, nzira e Uganda nkole restaurant. Bigaana. Bigaana. Then kati mukulu wawe yankomyawo nga driver mu restaurant ye. Naye alhamdulillah, twebaza Allah nti ekifo kikitambula nga bwokirabye. Ndowooza naawe oyingidde olabye Ebintu bino wafaanana. bijjawa? Ebintu byetukozesa, kuba kati olaba zino mpombo. Ndagala. Ndagala zennyini, tubijja Uganda. Mutya? Aha. Lindirira.